Bannange mukyuke munaso juwa netwaka ya wano yo yakubaza bamama yakubaza netwaka yechanze kakati mukomeewo kale ndata wange agendedde kiba mikwano mbadde njagala abanoonya ababeezi bamikwano abeekyama ababeezi webali especially abaami mwetye nnyo ne mulowooza nti oba munange mwe tetubanoonyeza ennamba zaffe kweziri ku vidiyo gye nsoose okukozesa ennamba eyange nga nze eri 0777 000264 kuliko neyasenga Sara SMB 69 tubakolako mu buli mbeera nabagambye abaami abagala akantu kamaanyi kaako bannamwe bana abagamba abakomyewo ko wana abakatutte oboshegera nayiga kwako we gundi esimu ye yangu wa mkwano kamoga magi hai muwere bambi bamikwano munsonyi we network yechanzeemu ko wano yakuyiya yakuyiriba ba sweet baby kakati bamikwano abanoonya tubakolerako ddala mwe muyomba mulowooza nti oba sise biki naye nga mbakolako mu buli mbeera era nabagambye nayiga kwata kasoma no wuyo wanjisebo wanaye wano tewakolekeka live bamikwano wanji tata tukuweyo baso njiriraako nsakingirako essimu enebere ngenda aina weyine ndazi bamikwano hi love hi tutuno senga muwere bamikwano netwaka mu nsonyi wenkwata ate nga tuli mukola mubitegeera mbadde manyi ntandise live nga we mubitegeera naye maama enzoganya ngenda kwambukanga wali abangamba okukolerako ewaka bamikwano nze seekweka newaka nja kubalaga wate abaana bange WhatsApp group nali mbalazeewo naye nabannyonnyola oba okitegeera so nja kugikolerayo like kubanga banaba okukemera actually jo wabaddewo abakyala babadde babiri nga mwagala mbakemera abantu bamwe nayiga munsakingire essimu eno muteekeko live gimuwa omugamba ginseekingire alabe nti ndi live kubanga network wemba njogera oluusi eba yekwata nga nze simanyi nisime hayi bambi muwere bamikwano abagala ababeezi tubakolako mu buli mbeera nayiga naye ambonyabonya otuula wana akusumbuwa kalinga omugundi oba okitegeera kakati bamikwano muli mutya mugamba ki obulamu bugamba ki abangambye enjala live tujja gikola kuba nabagambye bano abantu abokemera abagala lulimbadde ngamba kemera ngamba sindikira muntu panaawo ekintu nze ngenda okubeera nga nkikwasaganya naye omuntu atayagala kussa ku mpewo ekyamazima kubanga mbadde njagala mbatekenga ku mpewo mwe balaba mutya naye oba toyagala kussa ku mpewo nja kukyajingako nze kasongulira ka data nongulira akasente ka live kuba bamikwano live zino sente nyingi ezigendera wojja eno nga tositinze kintu kyo ng'abantu bokolako bakolerako bwe togenda bajjako sente kyamazima ogenda kutuuka eno data akufuukire ekizibu era tojja kumalako ekyo nkikubuulira mukwano naye bw'oba opanze ekintu kyo ng'okyali eyo nange ng'ate essimu y'omuntu akoze atya bamaama agasimu ga Uganda gonna gavundu obulwa n'essimu entuufu y'oba omuntu addeyo buzzi bweru zeba naye muntami essimu nzitereeza zonna nvundu nzibu essimu erimuko ku makulu yeno gye najja nayo kyokka ate nsisinga nazigabagaba omanyi nange engabiriza nnyo senga nze ebyekibiina saabitegedde njagala onzizeeyo tufudde sasula sente bannange bamikwano inbox me ojje twogere ku bintu by'ekibiina oba inboxing esenga Sara tulina ekibiina kyaffe as a group naye ndowooza senga Sara ajja kukolayo live abannyonnyole ku by'ekibiina senga Sara agenda kukolayo live abannyonnyole ku nsonga z'ekibiina nze waliwo ebintu kati bye sikyasobola kwasaganya nga senga Sara yalina bibikwasaganya okubeera nga babwe ate abamu Sara ababuulira ne mulowooza abanga abalimba ate ne mukomawo ewange nabagamba nze ne senga Sara tuli omuntu omu oba okitegeera muntereko live nayiga mpe essimu eri endala eri luddawo essimu eno tekola munoonya agimpa mpeko kuyiye
Bamikwano omusajja oba yanzibye laptop nze simanyi laptop nagimuwajjo agikwasaganye buli kimu kuba kati singa nkozesa laptop wano singa network ebeeganye naye alinga eyanzi by'omusajja simulaba anti Uganda yamu agenze munoonya omusajja twamuwadde laptop alinga eyatubbye oba mukitegedde bamikwano so byebyo senga Saala y'omu nammwe y'omu nange senga Saala kyabagambye kiba kyekimu tuli omuntu omu mwabatwawula mwe mumanyi oba okitegeera tuli omuntu omu ne senga Saala kyaba bagambye kiba kyekyo bababuulira ebyekibiina ate ne mujja nga mubuuza nze bamikwano sigenda kuddamu kubanga nze mbeera bize olaba mbadde ntandika live ne wabawo omukyalo w'e Nairobi ankubira essimu alina bye yeetaaga yakola ka bizinesi kawe ekisaasi simanya ayagala ngende nkamulambulire tekakola ayagala tukyuse tumunoonyezeeko ekifo ekirala nabagambye munneeyambise nga nkyali mu Uganda we naavaamu munange mwe munaaba mumanyi munneeyambise nga nkyaliwo okuba tomanya ssaawa yonna bakwasigenda kudduka nga ate bano ababuuka obubuusi nti ate munange ngenze mu Uganda ate sente ziweddewo munange ate ebya sidduka buddu singa muntu atali mufumbo mukitegedde so kyekyo bw'obanga oyagala about kugira ate bano abagala nti simanyi kunnyambako biki sigenda kuyamba kuliplayinga na data wange wabwerere ate ng'onoonyako just beera serious ku kyokola nange senga ekibiina senga Saala agenda banyonyola senga Saala kyabagamba kiba kyekyo senga Saala nange tuli omuntu ogu omu then mwabatwawula mwe mumanyi senga Saala kyaba bagambye kiba kyekyo kubanga ebiseera ebisinga groups kati sikyazisobola zimanaginga senga Saala abeerawo mu buli mbeera oba okitegeera olusi ne sibeerayo senga Saala kyaba bagambye kiba kyekyo naye ate mwamujja bambi nga mubuuza nze kiba kimuyisa bubi ye nga ye mubanga abalaba nti ayagala babba kyabagambye kyekyo wakugamba nti ekibiina kigenda tutambula bwe kiti tusasula ssente bwe ziti okujoyininga group tukola bwe tuti kyaba bagambye kiba kyekyo bamikwano kuba buli muntu yenna abeerako n'assistant annyambako sinakunnyamba ekintu kyaffe ffenna oba okitegedde kati so tetusisobola bamanaginga nga nze ekkaba mikwano ekyo nammwe mukiraba bulabi mukitegedde baswiti so wabula simanyi kati mwe mulina okumbuli oba network eri kiriya oba teri kiriya kubanga essimu nsigazeemu eri endala bagitutte oba mukitegedde senga njagala business house for buy at 10 nabagambye abaagala kioski ndina omwami olwedda azikola mubuuze oli omuwala omulala gwe nakolerako emabega kaawo kioski yeyagimukolera gwe oba gyoyagala nja kukuyamba oba okitegeera nabagambye nanoonya engeri gye mbasasula enze embeera nange nennema ate nga mwe mubadde mufula ate n'ekirala bamikwano abasinga omungi mugamba ate munanga nti sise lwaki naligize nayiga yitoyo wamira uyite oba azitunda mukitegedde bamikwano nabagamba kana buno business bwe tukola mukwano mira zammeka mutwalo mpa bwoba tompa bireke ndi ku live ndi kwogera n'abantu omutwalo mpa nze mmanyi za mutwalo oba okitegedde so kale bamikwano mbadde ngula ndabirwamu ate mujje mugisasule yiino ngenda kwerabanga mulinga akabina oba okitegera nzibabba olwokuba bano abantu wamu bagamba nti muva bweru balina engeri gye babalabamu ulira ngamba mbumira ya mitwalo ebiri amanyira nnyini nga nakagigula ewaka ku mutwalo gumu so byebyo bamikwano netwakakiriya nnyo okay kakati nabadde mbagamba bamikwano mwaŋŋambye mbu nabagambye omuntu oba kukola gwatalina bizibu sikusapootinga okolera ki zimba ennyumba yeggwe buno obuntuntu bwe tukola tubukola bamikwano tulina abakyala abamu wano nga muli bweru ng'abasajja bammwe covid okuva we yatandika wadde yaggwawo oba abantu bakola nga walayo omusajja ali wansi ali bubi nze njogera okusinziira ku muntu eyeetaaga daily income bamikwano omuntu oba weetaaga daily income nga mutuufu weetaaga ka business ate any case bamikwano abaana bangi nnyo bakomyewo wane bweru bazzeemu bagobye ebintu byebweru biganye nga talina watandikira yajja amanya ddayo ne bigaana bamikwano naye senga omwemulamwa owemula nnyo bannange siwemudde bamikwano oba okitegeera siwemudde sibisobola bikola ebyo wano waliwo omwana wange sagala mwonoona mukitegedde bamikwano twagala omuntu eyeetaaga kaddeire income nga mbutuufu maama w'omwami waali waka yalabirira abaana naye nga talina yadde 10 oba okitegeera ng'osobola okukola ka bizinesi ako oba n'okamuteekamu naawe wennyini
okyasobola okudda wano e Uganda n'oddamu n'ogoba ebintu byebweru walayi ne bigaana. Wano waliwo omuwala eyazze mu inbox yange actually alina mu group yakomawo mubadde mumumanyi abaana ba WhatsApp group. Nangamba nti sise nkubuulire nze simanyi nakumanya simanyi lwaki nakusooka okudda. Sente zimpeddeko sirina kentetenkanyiza nagenze ku medical bamuzuddemu endwadde gyalifa teyerabidde ate nga tekyasobola kuddamu mulinyisa nnyonyi. Bino ebiyumba bye tubeeramu tubibeeramu naye waliwo embeera etutuukako. Oba kitegeera ng'osobola okudda wano embeera neegaana ate ne weeba tegaanye ka bizinensi ako mulina abaana. Nze njogera ku muntu eyeetaaga daily income then gwe atalina bizibu siraba lwaki obeera oyogera wano nti bunange nze nzimba olowooza buli omu ayagala okuzimba waliwo benne betuwewanirako nga ffe oluusi twabikolakola dda. Oba kitegeera kati wonoozimba kitegeeza ogenda fiira mbawalabu nga tokoze bizinensi yo bamikwano. Bino ebintu bye mbagamba especially nze ndi ku mukyala alinga nze naddala abaana bange aba WhatsApp group. Oba kitegeera ababeerawo nga mbutuufu afulumya naye tayingiza ng'ogenda tuuka ate mbalabula bw'oba omanyi nti ekyamazima ku akawunti olinayo obusente butono nnyo wano jangu ng'ogenda kwekukuta bwekukusi kwekweka abantu tobalaga nti oli muno bonna bagenda kujjulako wonaaba n'ekisanga ekyange nze mundaba ng'omukambwe naye nina ekisa sente z'ofulumya mu bantu bano abazze mbu bazze kutulaba musimanyi ova bweru bamikwano ojja kwewunzika ate ng'ogenda bbawa after all basigale nga bakusekerera. Weesibe bbiri kyokolaba nga nkugamba nnyo nti ate si woba okomyewo wano osooka owummulemu otwala emyezi ng'esatu kwena oba okyali wano nene olaba omwana akomyewo mu Uganda talina yeekukute bwekukusi yeekweka bwekwesi tasobola kubeera mu bantu kubanga talinaawo kyalina talinaawo nawe agenda kujja kasente kakumubeereramu. Abasinga mulina families mwetaaga daily income abalala balina bamaama balwadde abasinga mukooye ebyeyo. Oba kitegeera kuba nze mumbuuza ebibuuzo mu inbox oluusi nembayita nako nga sirina kyabbakolera bamikwano nkozesa ddata omuntu n'akubuuza ebibuuzo ng'olabya ddala tebikwatagana. Abuuza kino abuuza kiri abuuza kino abuuza kiri beera ku mulamu obeere kiriya ng'omukyalo oli gwe ngeno nnoonyeza ekifo ekasubi. Oba okitegeera yajja ali sirias nga ye kyamanyi akyagala bw'oba ozze nga waliwo abakuwa amagezi bangi tojja kukola amagezi amangi tegakola mukwano tojja funa kyoyagala nze nkubuulira sweet. Ate nagamba akasente ko kasigamu n'omanya nti ekifo newekaba kaganya osobola okakwata akafooko n'okateeka ewalala kuba kapito wo olwedda abeerawo. Oba okitegeera nze njogera ku abo abaana naddala abaana be mbadde mbeererawo nga ndi ku kyeyo. Oba okitegeera si lutalo si mpaka n'olina gyakubuuza anti sisi ofuna otya walikoze otya. Ebyo ebibuuzo mba nja kujja wano nfune live namba mbasomese naye omuntu omu mu inbox mba sisobola bikunnyonnyola mukwano osangibwawa najja nekuwagirako kuba ndi mu kkubo. Nze nsangibwa wano Wandege abambuuza ku byasinganisa kingiba mikwano ku kansolinga sikyasobola ku kansolingira ku ssimu mpoziko bano abali ebweru naye woba oli wano mu Uganda ku ground ndi wano opposite Equity Bank. Oba okitegeera wensangibwa bu office bwaffe we twagala obuteeka singa tubanaba tukoze eki tusazeewo kye tunaaba tusazeewo ne singa sala nga tutudde ku mmeeza. Oba okitegeera wano Wandege opposite Equity Bank oba ontegedde wensangibwa wenkolera. Abambuuza gyensula njakolayo live nga ndi waka temutya kyewaka sikirinaako tabula kuba nti wano tuvaawo leeti nenzire ewaka olusinga nkooye ne live ne zinnemokola naye sande nyinza obbeera waawaka ne tukolayo ka live nga tuli waka. Abankyalira musobola okujja okunkyalira okwanjuza tugenda kwanjuza mukimanyi mwenna ndi wano tuli mu process tulaba tunaabikola bitya tugenda kukyala omwami omu nayiga nedda funa wootuula waliwo awo akatebe akalala yiiya naawe nze ndeka. Oba okitegedde mukwano so kyekyo abasinga obungi balina engeri gye bakitwala mbwate kati waliwo yangambye mbwate nze kati anti sise nzimbye mukwano okuzimba yes fine zimba naye waba omanyi tolina bizibu bingi ne kati omuntu olina abaana awaka obalabirira buli lunaku lwosinika sene n'okwata emitwalo 5 n'obawa buli wosinika sene n'okwata emitwalo miliyoni 2 simanyi mmeka n'obawa simanyi mugule kino mugule kiri naye nga ate ka bizinesi ko kasobola okubeera waawo n'omanya nti abaana mbawonye tebakyansaba ssente nze mbadde ebweru ng'akantu kano kakola sometimes oluusi omwami n'abawo especially sisange yabadde asinga okubeerawo naye ngera mu kusooka nange nalina mukozi ofuna omukozi ne mukumanegingira akaseera kenkyaliwo nga bw'ojja bawona omuwala yangambye akomawo mu gwakubiri ngenda muyambako mu manegingirengako kati noona antumye ewa ebukoto angambye yakola kabotiki ke kali awo bukoto naye kale yagamba wakola naye wetaagamu okubeera n'okubeera nga oba tusobola okunoonya akafakala ne mukyusizaamu
obo chegera neyambisa nga nkyaliwo kuwajja ku kyencho ndabe nga mbuuse lwakuba sidduka nga taata ali mufumbo omuntu najja wana alina omwami n'abaana naye n'amalawo nnaku 2 agenze kubanga otya okubeera mu Uganda ekyamazima Uganda bw'ogijjamu kambabbireko kwakati nze mazeemu mbaddemu bw'ojja mu Uganda ng'omanyi olina ssente nga tolina kyopulaninzeewo kirala essente zifuluma essente zifuumuuka oyinza okubeerawo n'oweekanga nga nezikuzzaayo bano banjagala genda Dubai nga tokyalina yadde 10 naye kati fe olaba weetuli omanya nsobola okufunayo ezisiba enviiri wano sipendinga mu kiyumba obadde tosipendinga obeera mu kiyumba n'ofuna ssente zo wozifunye wozisindika e Uganda ne tudda ku intaneti ne tuduula naawe ogenda kudda wano bakuduulire anti tolina kyeweetegekedde ng'omukyala so ng'ate ka bizinesi osobola okalekawo n'ofuna omuntu n'akamanejinga kati ono omuwala ngenda sooka muyambeko malenka mu manejingire muyambire ddala ng'endengayo for sure nze mujja biraba kubanga nina biteeka ku live era namugambye bwe toyagala live sigenda kuyamba kuba ngenda muyamba kuba muwala tumaze naye ebbanga nga tuli yanda actually yes nimaze naye ebbanga nno liryawo omuntu ayagala okola yajja kyayagala akimanyi tasooka kubuuliriza ono abantu abangi bawa amagezi tosaafunamu magezi matuufu g'oyagala senga bw'ofuna atunda drug shop bambi njagala drug shop okay mukwano oba chega actually waliwo n'abangambye obutunda kati munnange nze mundaba wano obutunda sibukola nennina awantu awalala wennina akantu lwakwasi buli kimu titukibalaga kumpewo kuba abantu muli bazibu ogwo omudala gwa chapati ngulina bulaza nga agukolamu olowooza ani agukolamu aweekasubi oba okitegeera sisobola kubibagamba buli kimu nti kibalage mu mpewo oba basinga obungi batulowooleza kirala naye obutunda era nabwo osobola obukola naye nze ngenda kusapootinga nnyo ojjuze swiiti aleeta ssente tamanyi na butunda bwe mukamula naye ng'ate nabwo obuteekamu n'obuteekawo naye nze kati wano basinga nnyo okutwala ebintu ebyo bye nabalagako bye mulaba oba okitegeera basinga nnyo okunywa soda n'obwo ag'amazzi ago ag'obuveeraveera tebaganywa abantu baagadibya kuba kati waliyo amazzi ag'ebitaano oba okitegeera abantu baagadibya ate after all ogenda okulaba ng'ate amazzi ofunako na kinene then waliwo neyambuza nangamba naye anti sise nze mbadde njagala byakunywa byokka kiri gy'oli bw'oba yagadde byakunywa byokka bikole kuba nze nagenda ebweru nga byenkola olwedde mbadde ntembeeya fulutusi wano mu Uganda nabagamba nga n'obutunda mbutunda ku Buganda Road ate nga ntambuza na butambuze oba owulira byonna mbadde mbimanyi sibagamba kintu ndi nkibakubyeko obukubi nkozeeko mu dduuka ly'ebizigo tolowooza nti kintu nkiyingidde buyingizi nze kisinzira kikyowulira kyeweetaaga nja kuyambako weriba dduuka lya bizigo mmanyi werifuna era nabagamba wano nembasubiza nembagamba singa mukama mpa ssente njagala nnyo nzire mu dduuka ly'ebizigo lye nali nkolamu even if wano otaayiza newala n'otaayiza oba okitegeera kuba ndyagala nnyo lwakuba nti lya ssente nnyingi ge nnyinza obagamba cosmetics wa bbeeyi vaawo ojjawo obubinabo naawe onansiikiriza aleega obunyuma oba okitegedde bulinga obwango nnyina so kyekyo bamikwano kisinziira gwe kiki kyoyagala kiki kyowulira kyeweetaaga ze ninja kuyambako nga nkyaliwo ate ojja kutuuka okuwagala okunjagala nga munange tomanya n'ebyasinga nsachingi byaliwo ebitonga bya bwerere pannawo wakyaliwo gwenfunira omubezi ow'obwerere wuyo nabagambye ate ampadde ebifaananyi ng'omanyi tompadde ssente sigenda kukukolako okitegeera kuba ebifaananyi byo bitambulira ssente bamikwano data wano wa bbeeyi si wakusaaga si bye ebyekiyumba era woba wakola peegi yo n'ogiraaninga nze nebaza Nisime Sharon waŋŋamba nga sise toddamu kukola bintu bya bwerere nga nkiraba naye bino ebyokubayambako nabagambye I'm going to help you for nanti oluzungu oba nabaaki kyo nja kubayambako ng'abalala bwe munneesize oba ontumye wantu nti njagala kunnyambako matiriyo nga bwe mbadde nzimbira abantu abalala lwakuba munanga abasinga tebaagala bya intaneti bwe buzibu naye ate naffe ne mutamanya nti abatayagala bya intaneti naffe mutunyigiriza kuba buli woolaga ekintu oba okitegeera webale emirimu 17 millions iyi ezaaki onagambye 17 millions zaaki mukwano senga thanks for the good heart bambi nze mmanyi nkuba kyeyo yenna gy'oli olina abaana olina weetagaddeire income waleka eno omusajja talina kaalina ate nga ye taata w'abaana bo togenda mmulekerera abasajja yesi fayini omusajja yaliwo ng'ozadde abaana ng'akulabirira gw'oli ku kyeyo lwaki batomuyirawo mubiri oba okitegeera tebakola tekawo ka bizinensi lwakuba basinga obungi mwe ekikulu mwawule n'emikisa gy'abantu kakiringa omuntu nagamba naye nze bizinensi tekola bizinensi tejja kunkolera bizinensi yeri bweti ne bweti bananga omukisa guba mukisa mwawule omuntu alina omukisa gwe n'atalina mukisa
gwekiriza omukisa gonze nkukwatire mu kintu kyo ojja kulaba nga weewuunya bwewuunya oba okitegeera bizinesi ki esobola Uganda kati anti nze nkugambye we mwerega mbu simanyi nkola ngoye kale fine bizinesi y'engoye eyo ojja kukola nnyo singa obeera ku intaneti wano ng'ofunayo abakuwagira nga bavudde bweru oba balina abaana ngaabo naye kati e Uganda ekikola bintu byakulya kyenyiza obbagamba ebintu byokulya tosobola ssula njala n'ebino cosmetics oyo w'abakyala oyo abakyala aba tebalina ssente naye bagula nze sisange byakolamu wali ku YMC oweshegera YMC bagigula abaana kati bali mu kwewandiisa abadde nga waka nga takola pannaawo byakolamu oweshegera naye kati akola abakyala boolaba bano beefuula abatalina ssente naye ng'otaddewo ebintu ng'ebyo cosmetics byakwekolako omukwano ogenda kukola wano mu Uganda kuba omukyala abeerawo nga talina ssente obitegeera nga talina zirya naye naafaayanirire ebyo bijja kukola naye bino like mukole ebintu nti ebintu ebyangungu daily income kati ng'edduuka ng'eri omuntu bulina kwalya oba oshegera omuntu bulina kwalya ate nze njogera ku muntu nga bambi abamu abakoyo okukola ebyeyo waliwo abamu bebaza nga balina endwadde enzibu nga tagenda kudda ku kyeyo anewoona omufosinga kati ffe tukola lwa nsonga tulinayo essuubi ery'okuddayo ate woba otuuse wano sooka ogende ku medico bakebera endwadde zonna leka kutandika kugoba ku bya bintu nga tonnaba kwekebeza bulwadde tayari oba okitegedde nga tonnaba kwekebeza bulwadde mukwano sooka weekebeza obulwadde oluvannyuma ojja tegeera ekituufu endwadde zonna sigambye siriimu yeko manyi mutya nnyo siriimu mulo nayiganga kayulise kako nayiga mulimu obunzaali nanti okozesezza buli eri ojo noona guntu gwe twala kale mukitegedde bamikwano byebyo nno nze ebibuuzo mumbuuza bingi naye okumbuuza ebibuuzo ngenda kuddamu oyo omuntu yekka ali siriyasi kubanga ogenda kumbuuza tubeerawo tusulewo tusiibewo bamikwano nze nabagamba nnina ekisa nze nnina ekisa sise nange nneemanyi era omuntu wansanga mu fikisi yange afuna kyonna kye yeetaaga anti oluzungu oba fikisi byebiki kati museka oba mukitegedde wabula netiwakamu mulina okugamba naye se todda ku kyeyo njijja kumbuulira mujje wano eno abaagala kansolingi mujje wano Wandegeya wensangibwa opposite Equity Bank ye mikwano mujje wano eno sinabasetinga kintu kino bulungi nga bwe tukyagala naye nga tugenda kukisetinga lwaki siddayo njagala ssente nnyingi anti kati nze kyobalaba mbagambye nti oluusi okola n'okomawo wano n'otetenkanya ate olaba bw'okola akantu kambabulireko bw'okola aka bizinensi ng'okyali ku kyeyo kikuyamba nnyo okusinga okakola ng'okomyewo wano ogenda spending ogenda kwetaaga ssente nga tolina wojja ofulumya bufulumya oba okitegeera naye ate wobeera ng'okyali ku kyeyo ogenda funa nga mu kufuna omanyi nnyingiza oba ontegeera ofuna omanyi nnyingiza oba ontegedde mukwano ne kati bw'ogamba nti ndi ku kyeyo kwokka nti munnange nze wenzira e Uganda ngenda kukola fine kale lwakuba nti kale kireetera n'abaana obuzibu nti buteesigangana abantu bemwesiga nabo bafu bazibu babbi oba mukitegeera babbi bazibu naye kati nze munnange sise waabwe mbadde ku kyeyo mmanyi embeera wangi sweet omwana wa luzungu wano mbadde ku kyeyo mmanyi embeera buli kimu nkimanyi we kitambula muganda wange waliwo ebintu byesigenda kusobola kukola mukwano wadde okukola ki mpa ku simu yo nayiga mpe simu eri oba okitegeera so kyekyo waliwo ebintu byesigenda kusapootinga kukola kubanga munange nze ndi nkuba kyeyo mmanyi obulumi bwa ssente manyi okukaaba kwe tubeeramu eyo nga tukaaba amaziga oba okitegeera so musooke mulindeko nayiga mpala akantu kentuuzaako waneeno oba ekikopo oba mpalira ejjinja nteeke ku neeno bamikwano so kyekyo mukitegedde bamikwano kirala bambuuzizza eyasinga nsakingi bamikwano tubakolako naye ebyokunoonya bino biri bwe biti siyinza kusiima siyinza kusiima abasajja bano batusiima yesi fine ne batwagala naye buli muntu abaako omuntu gw'aba yeetaaga bannange lwaki eno essimu yoono tereeta comments omwami amulabye mumbuulizeeko nga si laptop takomyewo nayo
Nenga jali kale bamikwano kakati baswiti kyembadde mbagamba ekirala kyekyo abanoonya tubanoonyeza ababeezi bamikwano naye bw'oteekamu akasigiri oyinza obutafuna kyoyagala banange ebintu mubikwata empola ekisooka mutuyiikiriza omuntu najja mu inbox anti sise njagala omubeezi naye saagala musajja munaku njagala omusajja nga yakolamu ng'alina ku ssente saagala busajja obwo obunakunaku bamikwano ebyo byonna mubigamba baani njagala tubeere feya tubeere serious ebyo byonna ebintu ebyo nga mubiraba mubigamba baani ddala ddala mubigamba ffe ababanoonyeza ababeezi gwe jangu onoonye ogambe njagala omubeezi ebisigadde bitulekere oba okitegeera nayiga jangu oweeko omutono omunene abangambye sidda ku kyeyo mukiregedde bamikwano omuntu okubeera awo gwe nolowooza nti munange ogenda kujja waffe otugamba oyagala omusajja eyakolamu omugagga alina ssente n'otumalira airtime ng'ekyamazima kyoli toli siriasi tubagamba tetubafunira nnyo basajja bavundu ate nno n'abamu mwepanka naye mukama atusaasire sijja kwogera bingi naye maama olumu munyiiza oba mukitegedde bamikwano olumu munyiiza nayiga mpa ekitabo kyange kinabadde mpandiseemu ebintu byange ekitabo kinawandiseemu like oba nga ki leeta kishina mukitegedde bamikwano waliwo eyambuuzizza omulala n'oŋŋamba naye anti sise mbadde njagala waliwo eyambuuzizza waneeno n'oŋŋamba naye anti sise mbadde njagala singamba nzimbye ennyumba like neŋŋamba nti nzimbye ennyumba neŋŋamba nti mu kuzimba ennyumba eyo tewedde yangambe okuzimba ennyumba like ngeri ku holoplate oba gye bayita holoplate naŋŋamba obusente bwabadde alinawo abadde ayagala abuteeke mu bizinensi kubaako oyo ekyeyo tayagala kudda naye ennyumba eyo asobola okukola ki okugizimba nga wagituusizza singa anaaba akoze ka bizinensi ako kaba yeetaaze kuba te actually ye yaŋŋambye ayagala like spare ayagala bintu bya spare naŋŋamba singa kubanga first of all naŋŋamba amadde njagala oba mmalirizeemu ennyumba then nkomewo e Uganda noonye omulimu ennyumba njireke ninawo obusente naye mbadde njagala mmalirize ennyumba nze nkomewo e Uganda mbeere mu nnyumba yange oba okitegeera abala netiwaaka yo nvundu tukoze tutya ndaba tendaga bulungi wano bannange nkoze ntya bamaama wabula nno naye WhatsApp Facebook gye bamugulirawo nvundu nnyo nfu nnyo si yeri eya bulijjo naŋŋamba abadde ayagala akomewo eno ku kyeyo bw'akomawo ku kyeyo ye abeereko engeri gy'agenda okikola nga like azimba ennyumba eggwe yakomewo eno olaba mukwano yazimba ennyumba naye ennyumba gye yazimba eriko omupangisa omu kati agasigadde galinga maka nze mukwano nja kugamba ekintu kimu wano Uganda yaffe enyiga nnyo ne woba wazimba mukitegedde netiwaaka abane netiwaaka nkoze nti wanje bakusabye eki netiwaaka ye ekyankalanye simanyi nakyakukola bamaama kuba ndaba njogera ne netiwaaka nfu ye omuntu akoze atya ng'alabidde wano ku social media ennaku bamikwano ba live nsooke njijjemu kuba ndaba entwalira na butwalizi budde ate nga mbadde njagala genda wano Bukoto etereddemu ndaba yiye eteredde ndowooza tugenderaawo
Kakati nze mbadde nkugamba ekyamazima omukyalo oyo tekigenda kuyamba kuba ku kyeyaŋŋambye tadda olw'ensonga ezimu oba endala ye ali sirias tagenda kudda ku kyeyo naye bambi abadde ayagala sente ze zaalinawo afunemu ki afunemu ka bizinensi nze nja kusapootinga okakole olw'ensonga Uganda yaffe ne woba wazimba amakanga gago gagali gali wali teweesuza nga toyina wojja 100 nga toyina wogamba nti waawano ngenda kujjawo ennusu 1,000 oba omutwalo Uganda ekunyiga ojulira n'apangisa ate nga gwe topangisa ekyo mukitegedde bamikwano Uganda ekunyiga wane waffe era nze nja kusapootinga okkiriza osiba omutima okole kyonna kyonna abaweetaaze first of all waŋŋambye olina abantu bo abasobola okukuyambako bajja kuyambako nze nja kuyambako okudirectinga n'okuconnectinga kubanga bambi muli baana bange mubadde mumbeererawo nayiga kwata halo nayiga kwata oweyo essimu eno oli ku ssimu oyogera omuntu n'akuba naye nammwe musooke muturespectingengakoko katono mukitegedde bamikwano ekyamazima baana mwe netiwaaka ng'ensobedde ndaba yekwatakwata mweganye okusika ku zino essimu yenkole ntya nja kusapootinga okole kyonna kyonna aba okoze kubanga ogenda kumaliriza ennyumba omaliriza ennyumba otule mu nnyumba oli ennyumba uyo olina abaana waŋŋambye olina abaana olina okukola jenali abaana baddamu okusoma si byakulimba si byaki abaana baddiramu ddala okusoma ddala mukitegedde ba sweet baby kati abaana baba baddamu okusoma kiba kitegeeza olina okukola kasanda kavuddeko olina okukola oyingize sente oyingize akasente naye kati gwe oba ogamba nti ogenda kuzimba ennyumba eggwe uyo kuliko omupangisa omu okakasa nti nno omupangisa oyo anaakukoleranga kyeweetaaga wane Uganda ne bw'oba olina amakanga gago nga tolina mulimu enyiga ekyo nkubuulira mukwano jangu ng'okimanyi akatuko ne bw'oba tokagize osooka n'okalekamu omuntu n'abeerawo mwe ekikulu we baba babba mu kusooka mulowooza nti ne wano bajja kunziba banaye buli muntu alina feva ye buli muntu alina omukisa gwe thanks for the good heart webale kusiima wangi taata nayiga jangu opima omuceere oyagala kisupa akaiso kandaba obeetereddemukko bamikwano njogera naye maama essimu kyenkola wano mmanyi muba mundaba neyanziza senga okubeerawo kati obaddamu commentinga comments zammwe mba njagala nnyo nsome ku comments zammwe naye zigaana olw'ensonga essimu obedde ekyankalanye wangi maama baswiti oyagala kimukwana wati always akasaketi kozi nayiga 35 kano oyagala always zino sweetheart oyagala zino mami oyagala zino okay bamikwano kanzije temuvaako anti ndi mukola wenjagala obbaweereza oba mukitegete oyo extra maxi roll oba yeah maxi roll maxi yeah I think yeah soko kelele dance oyagala kyekirala atono oli omulala ziri waliwo kagundi fidi bera feathers okay oyagala ki oyagala kamwe ati nze mbadde manyi weekubye sorry zino kale kamwe kale 35 sekyo za 35 ate ziyeza waggulu wayo balance muwe 35 oba omudiza sente mmeka ndowooza abaana mubalaba mubayigiriza okukola 35 ku mutwalo oba omudiza sente mmeka
Ozayo send balance wasene beka. Leta wano mbali. Kanga bitano. Ata zimanya te yetuluze wadagenda mwaka sana luno oluntu. Muyigiriza abaana okola wuyo abadde awaddeyo balance omuyitirivu. Amuleti senga naye bannanga abankubira namwe musooke mundeke mulaba ndi live. Senga I'm coming in Uganda. Yes, wano wobanga omanyi okola business yakulya ate kati wano ffe tulina hotels emanju bana abaana abasoma wuyo abaana beewandiisa bana ene essimu ng'ekyankalanya banange ene essimu nvundula bayo ebintu byeraga ndi ku live naye laba ekifaananyi kyereeta nayo kyereeta network ebuze baana bange mbabuulire live eganye network eganye ye kati nkole ntya manyi mulaika mundaba nenze nga nze network sibalaba kuba ebuze banange Brenda neno Joli tukoze tutya bamaama network ebuze tuddemu olweggulo manyi mwe muba mundaba naye nze wange network ebuze network eganye wakasimu kekanafu oba sanda yevuddeko ddamu ogizeeko tulabe baana bange network ekyankalanya bana bafolowa bange nga mweyongedde bulala ndi mitwalo gigino ngenda mu 3 bannange simu eganye bamikwano tukoze tutya kati ndowooza mundaba eringa eteredde mukko amanya bwe yakukwatirira eteredde mukko oli kiriya oli very clear continue mundaba munange kati olaba wano comments tezijja wadde kati mwe mundaba but for you are clear okay kakati bamikwano mbadde nkyayogerako oli omukyala eyaŋŋambye mbu munange tasobola kukola ki kuzimba nnyumba mbwayagala azimba ennyumba oba kala kakolemu ka bizinensi ekyamazima bizinensi egenda kukola ekyamazima bwona ogamba nti okole bizinensi ejja kukola dhani okugamba nti ozimbe ate nga ennyumba munange tegenda kuggwa tekigenda kuyamba ate nga wuyo ogambye ku kyeyo toddayo it's better okukola n'ozimba woba ozimbye ne wenaaba tewedde osobola okukola ka bizinensi ko nobeera ng'ofunamu kyekintu ekitambula byakulya ebyo ate n'ebyokunywa tekako ebyokulya kati enkuba weenaatonye ennaku zino enkuba mpitirivu olwoba togenda kukola kumala nnaku mmeka tekawo ebyokulya wansi tekawo obuwunga abasinga mwaŋŋambye nze saagala bintu byakupima oba toyagala byakupima era kyotaddemu kyojja okukomako okufuna kyenyinza obbagamba bamikwano nze nsapootinga nnyo omuntu ateekewo buli kimu mukitegedde bamaama kyekyo we see you yes oli clear okay kitegeeza kati wano munda bakankyuse kamera ngiteeke wano anti munaye leero sisaddeemu firuta oba bagita ki firuta ati leero nzize ebyange seekoze nako yadde ka lipstick noza mugamba mulabe ekibe so kyekyo bamikwano abanoonya ababeezi okukemera omwagalwa jangu tukukemera omwagalawo mu inbox yo waliwo neyambuuziza kukiwale waliwo omwana asindikidde audio naŋŋamba naye senga sise mbw abawalabu bano mbadde njagala ombuulireko wamazeeko ekyeyo nenkulaba wazzeeyo nakayingira ekiyumba naye emyezi 3 abawalabu tebansasula naŋŋamba mwe mubadde mukikola mutya almost emyaka 2 okubeera nga abawalabu babasasula omuwalabu
mufuule nti toli mukwano tolina mukwano ku ssente wezibanga tezinatuuka nnaku za mwezi kusasula seka naye webutuuka ennaku z'omwezi nti za kusasula nyiiga tobakolako challenge nti oba obavumu oba otabuke ge magezi gengendo bawa ba mikwano fo okumalako ekiyumba nze nvudde wenvudde nga bamanyi nti ekikwatagana ne ssente si sendi muzibu nnyo tubadde tuseka ne tunyumirwa ne tunyumya buli kye tusanze naye ng'ekikwatagana n'ennusu nze nfuluma kuba oli aŋŋambye ne bwe yeediima okukola basigala bamutunuulidde butunuulizi okwediima okukola tekigenda kuyamba wabula fuluma wabweru obalage nti ntudde wabweru njagala ssente kuba bano abantu batutya nnyo we tunyiiga tobakolako challenge tolwana nabo toyomba nyiiga kuba baba bakutiisa ate baba bamanyi oli mu nnyumba yaabwe oyinza obbakola obulabe bajja kukuwa ssente zo kuba ŋŋambye batuta emyezi kumbe yakayingira kumbe emyezi 3 naye tebamusasula ssente wabula lwe baagadde lwe bamusasula ate batuuka omusasula bamuwako kitundu iyi nalwoga prosa ngambye mbu you don't reply message on WhatsApp mukwano ddi wansindikidde message ddi nze si wano nga nkola live ne mbagamba muddemu mu sharing message zoba wasindisodde mozi sharing which means olai katobera ku live zanga basinga mugamba mutu following nenga temutu following mulimba bw'obeera nga onfollowing kitegeeza buli kyenjogera oba okiraba juzi nakuwa omulanga ne mbagamba message zakyankalanye simu ensumbuwa laptop yiyo mwalaba juzi nagiwa muvubuka anyambe kansettingireko ebintu ebipya kuba mpya setting natereko WhatsApp antereko Facebook ngebifaananyi byamwe bwengenda okubeera nga mbitereka kuolwedde mubadde mu byembadde nga nsindikamu nga ndi bweru ne audio zammwe naye alina okusooka obyesettinga ng'alina kwabitadde oba like ku flash n'asooka akirininga laptop eri kuba yabaddemu enfuufu oba kyera nenzija wano ne mbakubira omulanga ne mbagamba ebifaananyi biyiika buli kaseera gwe sigala ng'onnambulako bw'oba okyabina mu inbox yo osharinga busharinzi n'obinziriza kati which means gwe plus like aton followinga ofollowinga lumuno jamu inbox nze nakusindikira simanyi nakusindikira mwezi gwakumeka mukwana essimu gye nnina ekola ebintu bingi kati omanyi message eziri ku ssimu okwo okuva natandise live message nnyingi bamikwano so toyomba nga sikuzeemu toyomba tonyiiga nja kuba nkuliplayinga singo ddamu olemereko n'abamu ne mugamba mbumbu abaagala betugabira mbu simanyi tulondamu okakasa tulondamu bangi nnyo abayombera ekintu ekyo ate ne mmala ne muddamu ne mufuna abaagalwa abatuufu oba okitegeera si kugamba nti tulondamu tetulondamu bw'ogamba nti tulondamu kitegeeza oba olimbye mukwano oba owayiriza ffe tetulina kye tulondamu mukwano buli muntu yenna tumukolako okusinziira bw'abazze tetulina bye tulondamu mbwonoono ono simanyi alina gundi bweziti oba ono alina ssente bweziti mbwono alina ssente bweziti mwenna tubakolako kisinziira bwe muba muzze gye tuli oba mukitegedde netiwaaka ekyankalanye kati mwe mbu mundaba neera mugamba mbu mundaba nenze sibalaba erabika eteredde kati erabika kati eteredde hai senga hai mukitegedde bamikwano kyekyo ddamu otusindikireko message osigale ng'olemerako naye bw'onowooza nti ffe tukunoonye abantu betukolako bangi ate nga tuli abantu abo ababiri ffekka essimu eyange si kompyuta nti egenda tereka buli kimu eyiika WhatsApp group ze tulina nnyingi abaana bayiwa okuva ku makya mpaka kiro kati so tolina wogenda kumbulemingira nti sise munange tandiplayinga so kyekyo ekirala nenayiga tewaliwo wantu walala wosobola musa wakirifuna obudishi buli obulala oteekemu bwonna olwo obudishi bwe twatuulako omuteekemu nze ogwo gubaketi nedda sawa bintu bijamajama naye bano abantu oba kitegeera so kyekyo oba muntegedde bamikwano sigala nga onsindikala mu message omuwala buto mukwasa kisa ku ssente giteri ebisigadde byonna bikole naye ekikwatagana ne ssente tolina kulaga kisa ku ssente toyomba nti oba oba challenging nti oba obavume bw'otookola ekyo tebagenda kukusasula balina n'omuze bamanyi okulaba n'okola we balaba obekyangiddeko nga bakwata ssente zo ze babadde bakubanja zobadde obabanja nga ze bakwata nga bakutikka nga bakuzza Uganda bwano Uganda yaffe wano eyo kyanze mbabuulira era bw'oba omanyi nti tolina wojja 10 mbusimanyi nzize ne ssente zange ne mweyisa ebyo bye mugabangula weekweke funa woobeera nga terina amanyi nti wakomyewo boolambula balambule mu bubba ate balage nti tolina adde 10 naye ebyo bye twegabangiza babatwalako ssente n'ogaba
wagwamu be basooka okusinika amannyo bano abawano mu Uganda kakomawo banange wakalabye tekalina kyekalina kakola bye kakola naye nga neyakugambye negowadde ekikumi kyo naye nga akusekerera mubeere bakopi nnyo ku ssente nze mbabulira babeera ne basinika amannyo ate omuntu kasamanya nti wavudde Bulaya nalyoka aginika amannyo ng'aleseewo n'agenca olwokuba baagala obajjako ssente n'ayagala okuguza ekintu kasalaba ono kadaama okimanyi nti batumanya nti tuli bakadaama wogenda mu saaluuni zokka okoledde enviri ziba zifaanagana yita wano ewange sise nkusumulule oleme kwonoona ssente zombo 10,000 oyononera mu masaaluuni g'eno nga baliyo ne babasiba ez'ebiri n'omutwalo oba okitegeera jangu wano okusumulula enviri beera mukopi nnyo tobalaga nti gwosipendinga osaasaanya oba okitegeera ojja bamalako obuwumvu ekikwatagana ne ssente beera muzibu nnyo ku ssente bano abantu tebasaagirwamu ku ssente oba okiwulira abawalabu baffe abo betubaddemu banange ndikadaama nange enkomawo bamikwano sawa yonna nja kudde nesikati si papa sina pressure bamikwano sina pressure waliwo eyambuza nanga nati sise lwaki oboddayo ebweru kasita weekebera n'omanya nti okyali mulamu ng'ate obadde okyalinayo n'essubi n'ekyogoba ekyamangu osobola okuddayo obeera osobola okuddayo senga you are very right nze mbabulira bamikwano obeera osobola okuddayo n'oyiiya n'omanya nti ngenda kikubayo emyaka ebize nabagamba ekyeyo kya myaka ena nga nkita songeramu mwaka yadde omulala nga nkita ngobeera mu nsi yo banange notunyirira nze mbadde ng'eweru nga n'ontunulako muganda wange mulayivu ddala kamera yange entuufu okwata ne ku ttama nga tulina engeri gye tuyonooneka sikiini bannange nze obulamu bweyo bannaye bamikwano mutusaasire sookobereko mu Uganda bweyagaleko ne bw'onaanyumirirwa mu Uganda ng'olina kwofuna ng'olina kwoyingiza kijja kuyamba nnyo so kyekyo bano abaawano mubasiginikira amannyo naye katono kuba kati omuntu atalinnyangako kinjeyo kyeyo bannange batusuubiramu kinene nze mbabuulira kasita oyingira wano totalaba amanyi olina omuwa kyeyeetaaga bajja basinikiriza amannyo naye ng'afutala olwo bagenda bageya mubeere bakopi oba muganda wakanje kukubira simu wakomawo nga Facebook agiraba nti wapostinga nti wadda naye nga ye tomwewa batumanyira naye be basinga n'otugeya kyokka nga tetubabeererawo n'akugeya n'akwogerako simanyi gundi biki oba okitegera ekintu ng'ekyo kati bambi mubalage nti temusinika amannyo mulina obbalaga bw'okomawo weekwekeko oba nviiri jangu wano nze nkusumulule mukwano mukadde mwaba natera okudda jangu otuukire wano ewandege yankusumulula enviiri sibeera nnyo bize nnyo kuba wekasoma babaawo naye waliwo abatuya abanyambako waliwo anyambako wano waliwo omuvubuka anyambako n'asigalawo ko in case siba bize ate muwala wange naye anyambako kuba kati ennaku zino abadde takyasoma basomayo coaching naye yawumuddemu nga omanyi ebya coaching tosoma buli lunaku so byebyo mubeere aweeya ku kyessente temubalaga wezinaggwawo newonoomuwa nze nina abantu abamu abadde nga sise njagala kulambulako naye ng'akwata essimu ng'akubira omulala wamulabyeko yafaanana atya yaŋŋambye nno okujja okumulabako temubeewa balina bye banoonyamu ali obusente bwo bwonna buggwewo amalasinika amannyo nti wakoma wano nga tolina koolina oba okitegera be basooka okukugeya kubanga atakumanyi takugeya ate anaamanyawo inkiwa anaamugjawo naye bennyini be bagenda osooka okuboogerako nze mbabuulira bamikwano beezunza asimanyi ngenda kulaba gundi yakomyewo basunzi basinika mannyo wano kusaba ssente nze kati sisenze amanyi embeera y'akadaama nti ne bw'oba okomyewo nsobola obutakusaba yadde omutwalo because I know tukomawo wano nga ssente twazibalirira abamu tukomawo wano nga ssente twazisaddaaka dda mu bintu nga tolinamu yadde omutwalo yadde 1,000 naye bo baba basaamirira kasamanya nti gundi yakomyewo bweru ng'atandika okubeerako temubeewa oba mukwano wali omwagala nnyo muleke kuba naye abaddengawo nga talina kyakubeereramu oba tebabakyalira balekeyo kuba obadde ng'ebweru ng'era obeerayo ku lulwo oba owulira mukwano omuntu gw'oba olaga ekikumi kyo kiraga omuntu abadde akulabirira abaana ate naye mulage ekisaanidde kuba wona omukozesa ekisagenda kukabirira ennyumba bammanja wano bammanja oba oshegera ate n'amagezi gembawa bw'oba okomyewo wano ekinene ennyatisi oba osokwe oba ofuneyo akaluumu wepangirisiza emitwalo ngaaga omanya ti mu nyumba ya mitwalo 3 naye wona otuukirewo omuntu agenda atandika kubalira bya nnyumba ne wanaaba mugandawo ennyumba abamu abatali bafumbo kyobalanga baana bange njagala nnyo mwenna mufune abasajja
otuuke wano e Uganda ng'olinawo omubeezi wo. Tulwana ne Ssenga Sarah okulaba nti tubafunira ababeezi. Kuba obulamu bweno bunyiga nnyo singa oba toli mufumbo. Otuukira mu bantu ne batandika okulebeeta ssente, buli muntu gw'ogamba nti navudde bweru n'abadde atunda elugoye ku mutwalo atandika gutunda mitwalo 3. Bano abasaaluni batutegeererawo. Oba Shegera n'ategeera n'amanya nti ono Kadaama n'atandika okuleega kuba enviri zaffe ziba zirabika engeri gibambi gye tubeereyo nga tetusiba nvi. Jangu wano ewandege yankusumulule, nze sisa nina omutima omulungi mukwano. Jangu wano nkusumulula akaviri ogende mu saaluni ng'omuntu tamanya nako nti ova bweru. Oba owulira naye bino bye mutuuka amasaaluni ne bwenyumya. Nze nagenda mu saaluni nga teri oyo omukazi w'esaaluni yasamugamba nako nti nva bweru. Naye nkulayira omukyala gwe twali naye yali ava bweru. Baamugyako emitwalo 15. Nze banziyako emitwalo gyali 6. Tompita mmere ndi muzibukuse ne nzigabira nnyamba. Oba oyo gwondaba nti munaku nnyo yeetaaga 10. Temubagendamu bano ba family agenda kukabirira. Simanyanga nze natuukira we natuukira bayibeeka banyumizeeko kana akaboozi. Bane network ensumbuwa bamaama. Nina we natuukira. Omuntu nangamba nga nateesa ne Land Road. Satukira wa sister wange mu kusookera ddala nawe natuukira. Kuba mwami wange yandisivinga ku airport naye nga mu bimanyi tusooka kuba nabo ne wankubadde tulina amaddu mangi. Olina osooka okwekebeza, olina okusooka okuwummuza omubiri after like 3 days oba 4 days. Oluvannyuma olyokobeere n'omusajja nga mugenze ku musaayi. Nina okwekubya empiso. Ate empiso tegenda kukolerawo ku lunaku lumu. Family tegenda kukolerawo ku lunaku lumu. Bu emergency ng'ate bossi lusobola. Ng'olina osooka okwekubya okukebera omubiri gwo gusaana mpiso ki. Tomala geekubya mpiso anti tufe abatayagala kuzaala kati. Olina okusooka okuluzinga omubiri gw'olabe. Naye nina we natukira yateesa ne Land Road. Nali ndi awo nga Land Road atuuka ng'agamba abamubanja emyezi 4. Oba owulira? Ng'agamba bamubanja emyezi 4 mukwano nazikwata ne nzimusasulira. Obadde okimanyi? Ng'owulira oswala tomugambe. Kati obulamu bwa bwano bunyiga nnyo kufa abakomawo nga tetulina wawe tutuukira kummwe. Nze nali mufumbo naye nali just nekweka saagala kuba na mwami kubanga bambi mubimanyi tosobola kuba naye n'otamuwa. Mpoziko sula ewalala. Oba Shegera tosobola kubeera naye mulumu n'otamuwa. Tosobola kusula naye n'otamuwa. Tekadde mb'olina omuwa oba oyagala oba toyagala. At least ekituufu kya byonna olina kwekubaako walala wewe yantima kweyapo. Netujja mu mmotoka naye ng'era yenna omulaba abambi empale yasituse edda yatabuse. Nenkwata ku munwe batuvuga eri maaso fe tutudde mabega nga musongola yeereze dda nemanya nti taata kati nalina kyamisinga oba okitegeera. Nemanya musongola ale yeereze ayagala kantu naye nga gwe olina okwebalirira obulamu bwo kubanga tosobola kubeera na musajja nakula ovudde ku kyeyo nakusinkana n'ogamba network ekwatakwata muneti mu nsonyi nakusinkana n'omanya nti ngenda muweerawo ku olwo mwekwekeko oba otiriisa osule mba sister bo omanye nti nsuzeeyo ennaku nga 3 osooka omanye omubiri gwo gumanyidde efamily eno okakasa wona ogyekubya kuba wabaawo emergency naye tobukozesa wadde nabalaga nga eddalu naye ate munange sexy tumwagala naye ekyamazima abasinga obungi we mumupapira ata ofiira ddala bamuba mirwadde gya mitima n'otuukira mu bintu ebyo amaanyi mangi okozesa amaanyi mangi kakala ng'omusajja akubwatudde omutima ofudde anti akozesa amaanyi. Leero kano kamaanyi pawa ke nabawadde kalubalula akakali awo waggulu gweyita buyisi wano wandege ojja okafuna ojja kakasa naye ekizibu kye kalina kimu nti kyayomolwawo okumala osiitaana naye ate abakazi bye baagala abakyala b'ennaku ze baagala nnyo bakola ng'ogenda kulwawo okumala okitegeera bw'omukuba akubayo 2 ddakiika 2 agenda kuvuma kugambe tomala kwati mubabalule ne kali kalubalule bakuyita uno wano nyamba akaawo waggulu oba okitegedde so kyeki ani ayagala kumakire emu supa jangu omupereko tayakebe jangu kwendera etofaayo jangu omuweereza so kyekyo tisigenda kuteekamu mu kamera anti mumuwulira munnammwe tayagala kamera so kyekyo oba okitegedde osooka omaleko ennaku nga 3 naye bano abatuukira mu nnaku omusajja akubalula n'owulira nga tosobola nasituka wansi eyo baana bange ekyo kyekyo bamikwano naye bano nze omuntu yannyumiza naŋŋamba ne betesanira lyodo najja n'atukonkona kyokka ng'ate mpulira nali saagala kuvaawo
obo shegera era nalaba binnemeredde namusaso yake emyezi gyali egi nengende wa sister wange obo kitegedde network ensumbuwa nengende wa sister wange era wa sister wange we nabeera ne malawo ennaku zange nga yali wiiki ndowooza netandika okuba n'omwami wange oba kyegera mpulira buli kimu kiristedde omusaayi mwekebeza omusaayi abasajja abakazi mubakebeze n'embuto bemusanze eno tokebera musaayi gwokka n'embuto muzikebeze otherwise bajja basiba embuto ezitali zammwe ku byendabyeko bingi muze mubiraba social media nzize enkaaba olw'abakazi betugaba nga bamu babasanze Uganda mwafuna dde embuto ne muzisiba abasajja ababasanze tokoma kubakebeza musaayi gwokka n'olubuto lukebere ana abakazi bayenze nnyo ne bakisussa wenzi bungi so kyekyo oba owulira mukwano naye ekyamazima beera obulamu bunyiga nnyo omuntu nga tolina wootuukira agenda kukabirya buli kizibu simanyi neetaaga kino simanyanga landiroodi nze beeteesa bulungi nnyo nenkimanyi landiroodi najja n'abanja nensasula emyezi egi nga ndugudde mu 2 balina engeri gye batumanyira kati gwe olwedde oba mukazi wattu omanye ebizibu nze kati nze ndi kadaama mbadde ku kyeyo era omuntu waava ku kyeyo mmanya nti bambi talina abamu bajja ng'obusente abo baze abamu bajja ng'essente bazisigadda mu bintu nga ne waakomawo Uganda alinamu ssente zize zimubeezaawo nazimutambuza kumuzza mu nsi ndala oluusi abamu nga ye amanyi ka bizinesi keke yasanga e Uganda agenda tandikira mwako abasinga obungi kati ono ajja kugegererako amannyo mpa ssente n'abanga mpa ssente olw'okuba alina kyakoze eki olw'okuba ategedde nti ova bweru naye ng'ekyamazima oba tolina ssente abasinga obungi abamu kituyambyeko nti munaye twali twatetenkanya dde obulamu n'omanya nti ngenda beera mu Uganda n'okola bwenti nebwenti naye abasinga obungi ffe tumanye embeera yaffe naye kati bano bajja batutagalirako babwatuka bubwatusi banange gundi ava bweru bo tebamanya kyoliko kyovudola nga abaana babeekwekera ddala naddamu nalinya n'okulinya nga tomutegedde oba okiraba wabaawo ebeekweka ng'obusente bwalina bwe bububwe bumumala ate olinajja n'akwesibako ate gundi munanga ate kino oba okigera okakana nga yeteeseza ne landiroodi beeteesa landiroodi najja n'amubanja nga mwendi bange nanyombesa sisa nagambe togendeeyo kati biki abantu b'omu Uganda wano wamanya oba mukitegedde mbalabuddeko bulabuzi kyovudde olabanga nze nkusapotinga wakiri funa awantu obanga opangisizanga ng'obadde n'omuntu e Uganda n'akuyamba n'akukonekitinga n'akufunira ennyumba womanya nti nfunye visa n'omanya nti mu Uganda ngenda malamu emyezi 3 in case mwabaddayo kuba basinga obungi ekyeyo muzimu kyobolanga nange enkola yesi nfuna naye nkulaga nkyayagala in case okuddayo okubaako kye neetaaga kimale kuba nze ekyeyo kyange nakibalira emyaka 4 era kasanki kuba emyaka 4 nkubyeko 2 sikiddamu mba mmaze awo ng'osetolinga owulidde mukwano naye buno obubizinesi tubukola olw'okwagala daily income nti tulina abaana betulabirira tulina abakadde tulina bamaama buli mwezi n'osindika ssente n'ojjako 3 tuweereza bali simanyi meka so oluzinga omutima omulundi oguno gantaddewo ka bizinesi kagenda babeererawo kabayambe okitegedde mukwano netiwaka yo yekwatakwatamu naye temufaayo so kyekyo bamikwano bu bizinesi tububeeramu naye tuba twagala omanye nti okikoze emyaka 4 kitadde emyaka 4 giba gikumala bw'oba obaze bulungi emyaka 4 n'omanya nti ne ka bizinesi weekali okuzimba ne weeba tewedde osobola otetenkanyiza mu Uganda n'omala ennyumba yo kasobera ng'olinawo ka bizinesi akayingiza ng'omaze okukaseetinga bulungi oba ontegedde mukwano n'omulala nkusapootinga wakiripangisa abantu bano betuyingiramu betugenda mu sibangu woba tofunye mubeezi abamu nga temulina babeezi kyobola batulwana nnyo tubafunira ababeezi ate sodde Uganda ate n'omusajja oyo gwe tukufunidde olina okwesiba 2 akasenteko kabekako wadde ova bweru naye alina okuteekamu ssente ng'omukyala owekyegera ddali okutuukira mu bantu batubalira bingi bye tutali okyegera oli yeera gundi omuntu najja azze kulaba nze nina gwe nagobye ejjo yazze ng'ayagala kujja kundaba naye ng'ate alina gwe yasooka n'akubira essimu n'amugamba banange mama nayiga yakomye manyi bambi bapita mama nayiga eno yali neiba wange n'abagamba mama nayiga yakomyewo wamulabyeko bwafaanana ng'agamba oli yazze okundaba bambi oli n'amugamba yi mama nayiga alabika bulungi kimujja sinti yasalamuko akabiri naye alabika bulungi tali bubi namala n'akwata essimu yange tamanyi ti gwayogera naye olwedde tuli naye oli gwe yabadde ayogera naye yazze ewaka nga azze kundaba kuba bambi waliwo embeera abantu banyi nnyo bamanyi tubazeewo emyaka
kati nga gwayogera ne tamanyi taze kundaba kati mutima ne nebuuza ningamba onajja kundaba bwenfaanana oba ajja kunsaba kundabako jukira wajja gwe wenyini gwogenda omuteekamu togenda muleka agende bugenzi olina omuwaayo oba akasente naye naasooka akubuuza bw'ofaanana ng'ate abuuza muntu oledde gwabuuza muli naye neyiba bamanyiira tebajja tulambula tebazze tulambula because of omukwano baba baagala sente ekyo mwesibe ebbiri bwawulira nga tolina wooli tuukira wane wange nkusumulula enviiri ogende mu saaluuni weefuula omuntu waakuno togamba nti nva bweru batumanyi tituli oba tuli bakopi tubeere bakopi as long as nga tosipendinze nnyo sente mu bantu batagenda kutegeera n'ekyaba ab'enviiri then ne bano mu mikwano yesu ajja akulabe bw'aba asazeewo naye omuntu osooka okuba essimu mu bugundi wamulabyeko alabika atya liri ng'ozze kulaba muntu n'omubuuza bw'afaanana atya ekyo kijja nabwe musooke mukirabe bamikwano si kituufu ekyo loogi za bbeeyi mwana wange loogi za bbeeyi Maria Mary agambye senga ofuna loogi emmotoka weekussa wova ng'onoonya ennyumba ng'ogifuna okay loogi za bbeeyi kubanga nze nagirimu actually nasasula ndowooza yali ya weeks 2 naye za bbeeyi buli lunaku giba mitwalo 2.5 mukwano mbalira ku muntu ali wansi okitegeera mbalira ku muntu ali wansi kubanga tuva bwero neffe after all tuba tufaanana bano abantu kati bo baba balowooza tulina kinene kati ate loogi olunaku okusulamu ya mitwalo 2.5 oba 3 kati loogi ey'emitwalo 3 ddala onoomalako buli lunaku kiba beta n'ofuna omuntu ali e Uganda n'akunoonyeza ennyumba n'osasula emitwalo ga 3 n'omanya emyezi gyange 3 gye ngenda omala mu Uganda kati nereetingire oba okitegeera togenda spendinga nnyo zanyo tuukirewo omuntu bali wano bagogobye bonna ennaku ya covid yabayitamu bonna batunula ng'ebyonziira ojja kukiraba nze mbabulira baana bange mbalabula kuba nange mbadde kadaama manyi obulumi bwa ssente zaffe tovera nga nagambye omwana wakwata akasente ke n'akampa nkola omulimu nga bwe ngusaanidde nga bwe nsaanye okugukola kuba mmanyi ndi kadaama manyi obulumi mukwano omuntu atakwatangako okkuba ogenda ku kyeyo talimanya mbeera yaffe gye tuyitamu taligitegeera tali kutegeera even if wano ng'abeerawo n'ayogera mu kamera omuntu alinnye ku kyeyo n'alaba obulumi bwe tuyitamu ng'ate akikubye emyaka 2 va kuba nombokoze wiiki emu lunaku lumu ne bandipootinga si be njogereramu njagala omuntu akubye ekyeyo okumala emyaka eki amanyi obulumi bwe tuyitamu obwa ssente amanyi life gye tuyitamu ne bw'oba omutumye ekyomutumye omutumye omugamba singa ozirya katonda ajja kubeera era kisimusigalako ku mutima singa aba alidde ssente zo oba ontegedde mukwano naye omuntu n'atuuka ayagala omuteekemu ssente ayagala omulabirira abaana be ayagala omusasulire renti buli kimu n'akikupiika n'akubalira gundi amanja waliwo yajja nzungirako ng'omukago ennyuma neŋŋana nembadde newankubadde nagabako ne nagaba naye nalaba nga boogabira we badde eri nga bagamba yatoniwa lutono oba kitegeera after all ffe nga ffe ababa omuntu ng'osipendinze omuntu omuwadde akasenteko n'akwogerako bwatyo kiba kikuluma kati so twegendereze bamikwano tewali ali obwafala twala eri obwafala ani ono muyomba nalwoga plose avumaani ovuma nze kamala okublokinga mukwano nze tebamanyira eba ne netiwaka ng'ekyankalanyi netiwaka ekyankalanyi eteredde bamikwano ekyankalanamuko nemala neterera etereddemuko tunoonye ku patisi endala etereddemu netiwaka etereddemuko oba kitegere ani nangambye obwafala ngenda ku blokinga linda nve ku live tojja kuddamu kunjasamira ebyo ebinnyo byo bw'obanga obadde ovumanze kuba siraba gw'otaaginzeemu naligambye olina gw'ovuma amanyi mumanyira nnyo gwe nalwoga plus ate nalina kugoba dda ku peegi yange mukwano twala eri obwafala kanku blokinge ayina gwavuma avuma iviriini ki okwatirako wa twala eri obwafala ngenda mu blokinga tofaayo tugenda mu blokinga alinga amazzi genda oli amazzi gabeewammwe wano ku peegi tetwagalawo bawumbatufu basiru ngenda ku blokinga omanye nti abantu tebabamanyira bya kisiru okitegedde gwe naloga prose ate mu muntu agingiremu mumukomyewo nsobola omulaba wano mu komenti lwakuba essimu gye nina yaganya oleeta comments ate yabadde erina omublokinga mu bwangu tetukolagana nabawumbatufu wano bye twogera abyagala ate tatwagala ate yesiba wano banembola n'abantu ba social media namwe mulinga abasiru obusiru
omuntu oba tomwagala lwaki osigala ku peegi ye so kyekyo bamikwano wamma njogera nammwe abategeera kyekyo babeera wano batunguutidde bona covid abayiseemu batunulanga bali awo bwe balaba avudde ebweru n'alyoka akupiika oba obadde atunda kinaalyoka akaleega baagala okuzunza omukka mbu bajje babalabe naye nga baagala basunga oba okitegeera mujjukire bambi newe tuba tunyirira tosobola kufaanagana osobola ova ebweru naye kale kizibu nnyo okutuuka okubeera nga bwe wali kukimanyi embeera gye tuyitamu eyo oluusi tebannyangu so byebyo nedda bambi plosi shadde avuma mulala sigwe okay mbadde ngeno mu blockinga munnange mbadde manyi avuma nze okay kivume kiringa emizi kyali kyavumye kino kankikoone mu kino kyavumye kye tuba tublockinga kyaka kyekye kitalina bulungi magezi bulungi kino kyavumye kye tugenda oblockinga kyaka kimumanyidde I'm there watching my boss dear love you senga sise ombwat thanks a lot wamma kikwano Vicky Casey naye ki abaana bavuma nnyo munnanga abaana okubavuma ennyo batya abaana bavuma nnyo bani abavuma abaana aba social media ate abaana bakadama mubamanyiira nnyo kati onaleka ali Uganda ono abaana bakadama mubamanyiira nnyo wemubamanyiira tasobola kuvaawo nga takuvumye ffe twawunga ebiyumba ebyo bitutabula emitwe kati bw'ojjanga tonywedde okakkana akuvumye ate nga nze simulinaako tabo mutumanyiira be batuyita bakadama te be batuka wano n'atandika okuleebeeta oba kitegedde omuntu yazze ayagala kujja kulaba kati waliwo gwe eyazze okundaba nga mukwano gwe bonna bali mikwano gyange n'asooka n'amubuuza kyokka tamanyi nti gwakubira essimu tuli awo naye bannange mire gyebaleko waliwo aŋŋambye mbumala nayiga yakomyewo ye wamulabyeko alabika atya njagala kugenda mulabako naye alabika atya afaanana atya bw'obeera ggwe nempuliriza era omwana yamuteeka ku lawudi nemuwuliriza so kale tuba tukifunamu ekirala ekyokuyiga n'omanya nti waakiri ntuukira mu loogi tojja gisobola kubaza bbeeyi waakiri ofuna ennyumba n'opangisa singa oba ofunye omuntu omwesigwa n'akunoonyeza ennyumba ng'oli eno ku gulawundi emyezi egi gye emitwalo aga dhani okugendawo omuntu osipendinga emitwalo nga 5 6 7 ate ng'ojja zisasula tolina kyakola kuba yakusuza ekyo nze nkibagambye okitegedde kale ojaako newofuna omufaliso gwo newofuna omufaliso gwo gumu anti bagamba mbu ate ogula ebintu newoolya mu wooteri azironga azinga osasudde akayumbako newoba ofunye omufaliso ogu n'ekyebikka kuba gwe oba omanyi nti kiwaddiiru nyinza okuddayo oba osobola n'ofuniramu omuntu oba nga ogambye tojja beerawo myezi 3 oba n'ofuniramu omuntu n'akusasula ssente zo ez'omu maaso ejjumba n'ogimuwa n'agenderawo oba baagala opangisa naye nga tebalina ssente zisookerwako myezi 3 ge magezi gengenda okuwa mukwano naye bano mbuntuukidde wagundi sirina musajja gye ntuukidde sirina muntu yenna simanyi ntuukidde mu kyalo ssente zigenda okugendako ojja kukakkana tolina yadde 10 ng'abo bennyini bw'obadde ozisaasanyizaamu be bakusekerera babi nnyo mukwano ayakubuuzizza nti olabika otya yabadde ayagala kulya abo bantu kwebuza amagezi munange yambuzizza mbu ndabika nti nze first fine nasalamuko omubiri naye era sirabika bubi amanyi bamanyiira nnyo ate olaba ne woba ozze ng'olabika bubi wano wiiki yo gyeba ekumala okutereera emukwano weather yeeno tefaanagana naye eri gye tubaddemu ne woba olabika bubi atunda ngoye soko lino atunda biki mpale njagala mpale kyekyo bamikwano muleke nkyali ku live n'abaana so kyekyo ba sweet baby temubeewa nnyo okubeeraawo musimanyanga nze kati togenda spendinga nyingi ate abamu mujja temulina kyekituufu abasinga mujja temulina kubanza njogerera ku baana abasinga bennyumya nabo mu inbox abasinga obungi tunyumya naye tetulina nnyo baana naye woba olina omwana gwonyumya naye mu inbox n'otunyawe situation gyayitamu n'akasente kaalina baba tebalina kati kiba beta okufuna kalumuko n'opangisa emyezi egi oshageera myezi 3 mitwalo ago ofuna ennyumba y'emitwalo 10
wangi mukwano nayiga jangu opima omuceere ayagala kilo gwemuwa super nayiga oh mama nyaba ebintu bigudde naye si bizibu nnyo ako kampitireko kanayiga ajje kamupimire kati alaze walwakwa simanyi kigero kikyatwala mbadde njala nkimupimire bamikwano muloza sigenda basiibula nti ndi bize bannaye nayiga afulumya tebakasoma bali sweetheart nayiga taliiwaawo wakwa simanyi mukadde ayagala haafu oba kwota bamikwano kansooka empima ebintu mukitegedde bamaama nze kyekyo kyembabuulira bali eno bagegedde buli omu baagala nnyo okumanya omuntu kikyali okitegedde baagala nnyo okumanya oyimiridde otya ekyo mubeere aweyanga mukimanyi kamala opima ebintu nzija nekiwakakwera supa ne pakistani kalerako kano bamikwano njiga kupima oba mundaba temuvaako tukyanyumya ajaje kiri wano eweze bamikwano tuyiga kupima oba mundaba kati musinika obunnyo mugamba nti sise nzaaliko nzaakola mu pakistani wano bamikwano tetutera nnyo okuba bize emisana naye maama leero kyobola live mba njagala njikola essaawa nga zino olweggulo ne kumakya we tusinga okuba bize anti ndikulayivu njogera n'abaana abo bacapiri bange baana bange baguuni baki tubadde ku kyeyo nabo tuli ku whatsapp lwakuba ndi ku facebook live mikwano gyange mbeerako nembadivaizingamuku embeera y'eno uganda munange abasinga baliyo tebagitegeera naye kati fe abagiraddeko tugiraba sawe nange lero mbikumyaganyabo kano gye kalaze mu butama talina kyayi kyayagala mundaba nkola sooka olindeko nkyaliko bannange kuli obuveera bw'ekikumi bwaweddewo obutima kano tekaba kanene okay thanks baby bamikwano byebyo kati olomba nkola mukitegedde bamikwano kyekyo bano abantu beeno mujje nga mubamanyi temubeepikira nnyo bazibu ku ssente agenda tesa ne Land Road bajje nga nabwe wooli nga talina bwogenda kukikola ng'agenda kugamba bulungi nnyo nga bwe bamubanja byebyo nze mbalabuddeko baana bange masekezi malayika thanks dear singa osesa tunyika obunnyo musekesebo omanyi okupima manyi opima nayiga yabadde nga nyamba wano naye kati nange nayize manyi nti eno mizaani enoki oshegeti kasita ofuna omuntu omwesigwa bamikwano nakolera nze bannaye sijja balimba buli kimu nakisanze tewali kye banziba tewali yalya ssente zange buli gwe nateresanga ekikumi kyange nsanze akirina buli gwe nagamba nti nkolera kino osanze akikoze
buli gwe nagamba nti kano osanze akakoze mukitegedde so nina okubeera nga mukola ki wangisa mulungi abiri moto yeeyo webali mukwano abasinga tebazza macupa bwakutte okuddayo kasi ogizizza mukwano abasinga tebagizza abasinga tebazza balina bwamala okunywa tajjukira nti mukange oyagala aise maziki otuula simu yange ozana nti ndikulagi munkuwa akaveera tweyanziza mukwano baswiti ati mukitegedde ndowooza mulaba eno tukola era onkoze ennyo mbadde nnyo bize ate munange ebiseera ebisinga sitera nnyo okuba bize mukitegedde babaama so byebyaba essimu egudde emaze neetereera banange bamikwano n'ekirala wontuma bano abantu abatuwagirako like mu bizinesi ng'obadde oyagala ebintu tubitwale tubeera ne gundi enigina tuba nazo wali wabweru zibaawo lwakuba waliwo abatuddewo saagala bbalaga mukama kutonda kale mukwano nejerale mirinda yesirenyo baana bange kanzije oyagala wacupa oba wagundi plastic ono waati omutono tweyanziza ogenda kukula oyagala webale mami aja tije waleko tipi iziririjja oyagala za bbiri buli emu yameka wabuna endala njitadde baana bange temufaayo mukwendi waliwo eyaŋambye senga ng'osiiza olwala lumu eno design temugimanyi temugirabangako eno design bamikwano mukitegedde ensa sweet mukitegedde bamikwano ba baby baana bange netiwaka yaganidde eddala okusoma message wano kati nsomera kuno eno kweno endala yebadde ekyali muko lubaale baale ng'akyagikutte mbeera bya mikwano enga byebyo wanookola bano abawoza mbu kamukamu tekafuna nga tokola otunda mpola olunaku njagala kulyobera mu ssente mmeka bw'oba ofunye mukama ng'akuwadde chance n'akuwa awantu awakola temutya mbeera letize mbayi obuveera tebamanyiiza era munnange bagenda bugula baleke batusaagireko wano abane waliwo ankubira oba Dickson sooka olindeko ndi ku live bamikwano waliwo eyaŋŋambye mbu nga nasizeeko olwala lumu naye nasizeeko olwala lumu eno design bamikwano anti enjala nzitya njagala nnyo zikola naye nzitya anti bino sisange byakola bw'ayagala okutuninga ove wano ng'olabika bulungi jangu otuukire wano ku dduuka lyaffe tugenda kukolako enjala buli kimu kavazi z'amasimu nazo tuzirina ontegedde sikulini gaadi buli kimu tukirina nammwe abaagala gundi like ng'otutta ebintu abaana bo gye bali eyo beetaaga stocks beetaaga nigina naye tumuteekako era bamutwala ebintu bya delivery so kyekyo bamikwano naye nga
tubeerayo eno ne tukola nga mubitegeera mpola mpola wano wo wakola sijja balimba era kusabira gwe wenna wenna naye n'ofuna awantu nga wano ewange oba oteebye kubanga waliwo restaurant tewaliwo bantu bangi bamaduuka ndowooza tulinawo ffeffekka era katonda munene ndowooza edduuka eririwo liriwa ffeffekka abantu bava eri simanyi Equity Bank omuntu n'ava wali wali kukezi waliwo eddwaliro liri awo ng'ajja anoonya pampa nga tebazirina n'ajja n'azinoonya eno pampa ez'abakulu ez'abato byonna obireeta n'obiteekamu tissues zino simanyi baziyita batya zino baziyita batya zino anti sizimanyi zino zitambulira ddala wano oba okitegeera aba bagamba mbu 10 tafuna 10 tafuna nga tokola kati njagala nkubuuze kale buli kintu okiryako emitwa oba nusu 5 bw'oba okoze nga buli kimu ogenza okitunda buli lunaku oba ofuna sente mmeka temutya bizinesi eyo egenda kuyamba ku baana bo ku famire nze njogerera ku mukyala alinga nze nga naawe olina abaana oba okitegeera wamma mukwatagana n'omwami we lwaki oba tomusigamu n'akuyambako gwatakwatagana naye omukozi nja kumukufunira kubeera noono agenda omukoleramu agenda kuba mukozi ngenda muyambako munoonyeza omukozi naye omukozi oyo aba yeetaaga okumanejingibwa yeetaagamu omukono ogw'amaanyi era ngenda mubeerangako nga sometimes nze muyamba nako okubeera nga mukolera kisinzira kyanaaba yagadde wanaaba yagadde butunda era ne blender namugambye agigule tujja kugimuteeramu okyegedde mbayambako kaseera katono nnyo ke naaba mbeerawo we munaaba mumbeereddemu ne mungulire amalibu nga osiddayo bweru naye kati nzirayo bweru kunoonya sente z'amalibu mwagana okuntetenkanyiza amalibu nzirayo bweru kunoonya sente zitereeza amalibu mukitegedde amalibu gandi bubi baana bange waliwo yangambye senga teweesiriwaza kola amalibu mumpe sente gwate maama ndaba mubeerawo ne muŋŋamba nti sise munjagala nnyo mumpe sente oba mwagala nkola amalibu senga aboogera ebyo tebabitegeera wamma edduuka terikola simanyi kikumu kikuyita nga tokola nga tolina mukisa omanyi mwesiba nnyo mu bizinesi nga n'emikisa temulina sooka onoonye ku mukisa gwe guli kutya noonya omukisa nayigaana bange oyo ow'amasuuka anti ngula amasuuka nina mukwano gwange akomawo njagala mumutegekere naye ate n'okutya oba okitegeera naye gaalayisi nnyo gano mukitegedde bamikwano ayisi amazzi ge bata ayise anti mumpulira ndo ayisi mbadde manyi ono owakaveera baada bange ayisi nga mumunywa nnyo temunywako mazzi malala wenzooti kano gaweddwe namuka nansaasi teekamu kale mukwano nejebaliko pampa weziriza ina pampa kapale singa okutambula wano oyagala emu oba bbiri wemwe naye ntoleko nga sizirako aba zino zokka empya baswiti baby ndi bize senga toddayo nze onyumiddwa dia ayishuwa kikwano olina akabuni mweziteeka nga nteke mukaveera okay nza mukwano naye maama nyabo mudasi do I have change here baana bange mumpulira oluzungu lwemwasomesa olw'abawalabu baana bange abasinga bali bweru banfolowinga kuno mpola mpola nga mbabulirako ne pulaani obitegeera banfolowinga naye mwebale tuwagirako bamikwano banene bakasoma muyigo ng'okubeebazaako kuba wano Kampala kasitoma we ye mukamaawo okitegedde asankalana yanziza nnyo mmane mukitegedde wano Kampala kasitoma we ye mukamaawo kati go English is the problem temunsekerera kati mwamubeerawo muwoze ate anti sise oba kigera jangu kunyambe ku business nze nina omukisa ogwo nange ngwemanyi kati wonoobeeraawo n'ogamba ate anti sise munnange ate munaye nze byagaana omukisa nze gwe omuntu gwenkolera tosobola kusigala nga bw'obadde nina omukisa nange neemanyi sikwata mu kintu nekigaana okitegedde senga omeera ne video nze saagala omale ne video bannange ayishuwa
naye gajjawo mmira yange eriwe nene eno baana bange temufaayo nkyaliko ku live naye nga ngenda basiibula temwagala male ate nga muganya okungulira data mumumanyi wabeera yangulira data ow'omwezi awo nze mbiveeko mbere nga sigenda kuvaako mungulizeeyo data oba oshegede naye nga abanoonya naddala abaami mujje tubanoonyeza ababeezi wano Uganda ekyamazima bw'obanga otegese bulungi Uganda tenyiga ekyo kyenyiza obbagamba Uganda tenyiga naddala ku kintu kya data okulya ebintu ng'ebyo naye w'obanga ozze teweetegese mukwano ejja kunyiga kuba wano buli kimu kisipendingibwa enviiri kwendabirira kizigo biki mubitegeera so I'm coming you touch me me I get blessings mujje mbakwateko baana bange nze sina kyenkwatako ne kigaana baswiti lwakuba network etuzoganya bamaama bamikwano mbabuulire mujje munegenderezeeko abantu benzize entambula nabo sina kyenkwatako ne kigaana ekyo kyo nange ekyemanyi so mama nsanyusa okulaba mukwano lwakuba nkyali ku live wano n'abaana bange nja kubuuzaako mukwano oba kigedde nina nkyalidde wano eno ati ndowooza mubitegeera ebyange nina nkyalidde wano yabadde yaŋŋambye eddajja kati nenfuna omuntu n'amundeetera tugenda mu kansolingi mubitegeera nabagambye gwanneetaaga jangu ontuukirire wano ewandegeya bano be twakwasaganya sinatandika ttambula bulungi naye nga ngenda tandika ottambula okubeera nga mbalambula mukitegedde bamikwano bano betuze tukwasaganya abamu bagenda tugenda kukyala mu gwe 12 nga 4 nga mmeka ono ye kala ali esawa zina gwe tumanyi gwe tulinayo naye nga twamukwasaganya era mubadde mukimanyi mwami agenda kwanjula mujje tukikuba kati abakyala betuze tugatta nabo tugenda kubakyalira njagala senga sala nga ze nga tufunye ne kamera mubadde mukiraba mutya twali twaga tufune kamera nga bwe tugenda like ku patenge eyo tulina okwata omukolo ogwo nga ffe team politisise oba okitegedde kitegeeza wano teweera network kyenkola senga twaguze myfi mugule myfi wano wootagule myfi tojja kundaba network enzoganya bamaama ye tukoze tutya tutambuzeeko bwe tuti tulabe netuleddemukko wano wootagula myfi tojja kumalako myfi eyo gigule obeerengako ejja kuyambako naye data gwoteeka ku simu kunoteekako ne kunoteekako tojja kumalako myfi eyo ejja kuyambira ddala ate naddala gwatakola live ejja kuyambira ddala nnyo 5 gijja kumala ng'omwezi ne kati nze nteekako 10 nemanya ngenda kivuga omwezi mulamba okitegedde 10 teziba nnyingi kasoobera nga b'oweereza bazikuwa kati nze wano sinda gwe nkolako mu babeezi nga tonsasudde tekiriiyo era okutandika okunoonyeza wakuba waliwo n'abatannafuna ab'emabega bambi abo mbaliko nnyo nga ntunuka lwakuba temusobola kitegeera mbaliko lwakuba tetunnafuna bantu babasiima na bantu babalonda naye nga tunaba tubafunye era tujja kuba tubabawa mukwano so kyekyo bamikwano kasobeera wano okola Uganda enyiga omuntu atayingiza ekyo nkiddamu bw'obanga tolinaako weweesa otinze w'oyingiriza ejja kunyiga bw'obanga okyali ku kyeyo nga wali yagadde otuuka eno sinkana omwagalwawo oba ofuna akayumba oba gwe omusajja olinawo omukazi gwe mugenda okwemitinga eno mwagala muddeyo ku kyeyo temupangisa loogi egenda basipendingira nnyo loogi wane kati wane wandegeya loogi olunaku okusulamu 3 kitundu ate 2 kitundu ebambi nga n'okuwunyewunya oba oshegeera kati loogi etegeerekeka gy'ogenda osulamu olunaku egenda kusipendingirako 3 ate kiba kiro kimu kati emisana oba tobaze jjukira oba osiibawo abamu abasinga obungi onoomalako nze nkusapootinga opangisa akayumba newe kanaaba kaalumuzi 3 wadde temuli bintu gwe issue yo oba ogimanyi nti nzirayo oba mukitegedde those ones who told that they don't know how to run reply olinga amatako bannange nakalema prosi alina gwavuma mutwalaganya alinga emizi omuvume wamma naye senga loogi egenda kusipendingirako sente nyingi nnyo mwana wange kyenyiza okugamba tojja mmalako ku kyaloogi which means funa luumu gyeziri eno ku 10,000 nga luumu erabika bulungi ne weenaaba 15
gwate 15 zogenda okuspendingira mu bali abalala ng'ate gwe osobola ozeteekamu lwaki oba tokikola n'ogulayo akatanda n'akafaliso funa omuntu kugulawundi nze nawoba tonneesize funa omuntu wakuyambe wakati nina gwe ngenda okubeererawo naye ye yanneesiga naye gwe oba tolina gwe weesize osobola okufuna omuntu n'akubeererawo n'akuyamba n'ofuna ennyumba n'ogisangawo kasita omanya nti visa yange efulumi bagiyita visa ticket nti onoolabira dda nti kati ŋŋenda awo ofuna ennyumba opangise emyezi egi iba gikumala obeera mu Uganda hotelo tojja kumalako byonna bya sente nnyingi nze mbalira ku muntu atalina sibalira kubali abalina sente nnyingi mulimu abalina nga ezammwe tezibookya naye kati bano abaana bange bakadaama nga nze bwe mbadde bannange nayiga mpitira oyo ow'obutimba naye baana bange kyesiigule wano nayiga mami oyo wa butimba bwakubuliri waliwo buno obutimba obulungi ennyo bwebwe obwekimuli baana bange mumpe sente ngula akatimba mumpe sente senga walayi bwe nkulaba ninga nange akomyewo e Uganda bambi ojja kudda maama ojja kudda switi ati wana e Uganda embeera enyiga nnyo omuntu atayingiza kyenyeza okugamba switi ati obutimba obwo obukola butya era bwammeka olina woyinza okusooka okwetololako zeni okome okubambadde nkyali ku live olaba oti oba woogenda todde nebwo bwammeka nga 5 ngenda basiibula wano ku live yitawooko mu dakika nga 5 oba 10 bambi alina obutimba obulungi buno obw'okubitanda mubutegeera ate ngenda kufuuka senga tukole live nga tuli waka mubitegeera abamanja live nga ndi waka bambi ewaka wange tewaswaza nnyo sijja kutya balagawo ate ne waba waswaza we wange temutya ngenda kubalagawo lwakuba nva wano nga nkooye ate ne tutuuka ewaka tulina wano tukeera kuba bambi omwami wange naye ebiseera ebisinga abagenze emirimu gye abeerawo nanjigirizaako empima y'ebintu n'amala n'agenda ebimu nayiga nanjigiriza kuba nayiga ebisinga yabimanyi oba okitegedde wikiminizi kiba kitegeeza tukeera nnyo tukeera 10 kuba bamahoteri baba baguddewo dda bano abafumba ekyenkya tuba tulina obbawo ebintu batwala ddeire ne basasula olweggulo mukitegeera kati tukeera nnyo oba okitegera oli mwami wange abadde ngaafuna muntu n'amulekamu mu dduuka ate abantu betufuna oluusi tetubeesiga oluusi sisange n'abeerawo kuba sisange naye oluusi ate n'agenda eri mubitegeera kati essaawa zino nze abeerawo kati ewaka nenvaayo oluusi nenzirayo nga nkooye naye nga kalayivu nja kukakolako ko nga ndi waka temutya ekyo kyo nze kibagambye not even a bed only mattress blanca center coxi ani atunda bed sikati wano mwagaana okujja okubawakira singa buno obutimba mpita bana abagundi mwali badde mujja nze ne mbawagira kuba njagala akatimba nga kagenda ku buliri bw'abaana n'akaffe naye si buno obutimba buno obwo waliwo buno obutimba obulinga oba bulinga bwa miti mubumanyi bwe obulungi ennyo because muwonge my boyfriend is not on Facebook oswadde make maso ovumaani tufudde bannange mwevuma bannange senga I sent you a message on WhatsApp you didn't reply ngenda kuddamu mukwano masekezi okay senga walayi bwe nkulaba boninga ali e Uganda ojja bambi olinga ali Uganda olinga ndaba muwonge okay so byebyo bamikwano ndowooza kambasiibule mubeere bulungi mweraba bamaama mulaba mutya nga mbasiibudde temulaba tugenda kukola nga bannange abaagala bakemera abaagala mujje mu inbox waliwo omukyala eyabadde annoonya bambi n'ogenda mu ba adminizi bange oyagala nkukemera omwagalwawo omukwano ngenda kukikola mu bulungi bwakyo amaloboozi nga kwate nga kuwe oba togagadde ku Facebook naye mbadde njagala mumpeeyo ko amaloboozi nga ga ku Facebook kumi nange nfune ku baana nga bangi abeetaaga bakemera abaagala baabwe sijja nno nabajjako kasente kanyinze kasompe ya time ne data kyekyokka data weeno nenkukolera mukwano toti yiga okunaaba kikaziggwe onaavumaani bannange baana bange onaavumaani avumaanzi asooke mulabe wano ono hiimu muwanga ovumaani muli mukwevuma bali mukwevuma baana bange wummuza gwasinga abadde avumaanze senga naye abakazi botuwa bawunya emana baana bange tuyambe naye tufa yani ono muwonge
kati gw'owunya bulungi mukwano lwaki ovuma abaana bange mukazi ki muwonge gwe nali nkuwaddeko nga sikumanyi ngonge nga sirina kye nali nkuwadde nga sirina mukazi gwe nali nkuwadde ndaba ovuma abaana bange mbu bawunya bati obutimba buwo tata Kevin mulamuzeeko ko tulabe wewe bwenyi naye nga sirabye mu miti gino egibwambusa ogula migule muwonge abaana bange bajja kuvumira bwerera ndaba bano bakutwaza Shamimu atimi weewummuzeeko wama yeewummuzeeko yiga okunaaba kikazi gwe muvuma abaana bange muwonge no tujja kukolera live bannange tovuma abaana bange baana bano bamanyi okunaaba ate njagala nkubulire newe banayiga okunaaba naye nga ebya bizinesi tebabimanyi nga tebalina kye beekoledde obanga bba abakyala era mujja balekawo kati it's better okusooka okuyiga bino n'okweyonja tujja kukikola naye ng'ate olimbye teri mukazi gwe nnina atamanyi kunaaba muwonge kyusa olulimi mukwano obavumye nnyo abaana bange naye munaye bajja kukuvuma bajja kukolera ne live nga bayisemu eno peegi yange ojja balaba bajja kukuvu sotereza olulimi mukwano kyekyo bamikwano ndoza kamba siibule mbere bulungi mweraba byesoogeddeeko nja byogerako senga njagala onkomera omwagalwa wange jangu Trisha K jangu tubakeme naye omwagalo gengenda okukemera ye mwagalwa ng'omaze naye like at least akabanga mukitegedde bamikwano okukemera omwagala ng'omaze almost naye ennaku 3 bana bange mulina nammwe akatijjo tajja kukuteeba oba n'ekitali ekyo tojja tegeera nti mbutuufu ase tolinze kukugwe kiba beta omugambe tumukeme nga mukumukukemera omaze naye akabanga nzerawo ojja noŋŋamba nti omwagala nge tuli myezi 3 mukwano sigenda mukema era ngenda gamba sigenda mukukemera mukwano muli mu myezi 3 oyagala tukeme omwagala myezi 3 omukema onaategeera otya nti akwagala oba okitegedde mubeere nga mutambuddeko wakiri akabanga neguba mwaka gumu omuntu aba ategeera nti mbutuufu ddala ono ye mukyala gwensazeewo okwagala oba emyezi nga 3 omuntu amanya nti ono ye mukyala gwensazeewo okwagala oba okitegedde omuntu amanya nti ono ye mukyala gwensazeewo okwagala naye ogamba nti omukeme mwezi gumu kiyinza obutakola baana bange temukiraba so kyekyo bamikwano mubeere bulungi mweraba kamba siibule baana bange mulaba mutya ebisigadde tujja byogerako okubakemera abaagalwa ngenda bakemera ezo live zokema ngenda zikoleranga waka kiro oba kiro nga nkukemera omwagalwawo kuba manjagala awantu nga ndi seefu ng'ate tewaliwo biwoganawogana kati nga wano waliwo aboogerayogera ebidongodongo mba ndi waka nja kukolangayo live ez'okusomesa ya mukitegedde bamikwano abadinka mbakubiriza omudinka mukalube kaluba ku ssente kyankalana tobakuba tobavuma naye laga nti oli munyiivu bamanye batutya nnyo nga tunyiize mu mayumba gaabwe bamanye ojja bakola ekikyamu naye wonoobakwasa ekisa walayi bajja kukutikka bakuze nga ssente zo zennyini ze bakutiseemu ekirala bw'oba ng'okomawo ssente zo zisindike e Uganda ozisangeyo mu bbanka tova wa mudinka nga ssente tebanazijjayo mu bbanka bayinza okussa ku nnyonyi ne bamanya nti bakutadde ku nnyonyi nga ssente zo bakazisindikako olwo lwennyini jjukira owe Uganda banka zeeno olusi weekend tezikola bazisindisenga ku Friday ku Sunday bonga tebakola baddemba okusikako ssente zo ne bazitwala bwe baba nga tebakwegendereza kati woba nga obadde tewegendereza kati sibeta okufuna omuntu novaayo n'omusindikira ssente n'azijjayo n'omanya nti bazijjayo nga tonnabavaamu ne bw'onogamba nti bansiibudde ssente zange nzisindise bajja zijjako mujjukire STCP naddala bakosa STCP oba banka wonna omuntu azijjako ebanga mobile money omuntu azikansolinga ne zikomawo ekyo kitegedde mukwano obeere nga mukimanyi wangi mukadde mumpeeyo ecupa 6 bwenna amala okutunda nazigamu 6 ezaki mukazi zasoda owakyo gundi zonna zosanga zompa enkalu oyagala nkalu toyagala zirimu soda oyagala eno eya gundi
Mukitegedde bamikwano. Onozikwata mukaddaawo mukaaga. Ayagalayo chupa. Komawo mukadde tojja sobola zisitula. Nayiga wali awajja kwatireko. Ayagala ki? Kanya bitano. Okay. Bamikwano kyekyo kambasibule bamaama kubanga tujja kukolangayo ka live katonotono temufaayo mulina kukuuma notification yange okubalangira alert. Ababeezi mujje wano ngenda kubeera nga mbakolako temweraliikirira message ngenda ziddamu nabagambe wemba sikuzeemu nga waliwo kyobadde onoonya naddala kuba n'abanoonya obeera osobola okusindika message ne tukuweereza audio gyo reply nga n'ogiddamu okitegedde mukwano. Naye nga temutya kyekyo bannange omuwalabu ne bwatabuka ate nagamba ngenda kuwa sente z'olunaku lw'osembayo tabuka mugambe enzaagala ziri Uganda bamala ozijjako alyoka akute mwabamazeeko contract. Oba okitegedde mwabamazeeko contract mukitegedde bamikwano nze kambasiibule mwabamazeeko contract. Omuwalabu ne waaba akugambye nti sente zo ngenda zisindika ewaka yes mugamba azisindike naye azisindike ewaka bazijjeyo ng'okyabalimu we babanga abeeno tebazifunye obatabukire naye wonoogamba nti ozisindike simanyanga biki ane kambasiibule netiwaaka yeekyanze bamaama netiwaaka yeekyanze mubeere bulungi mweraba kambasiibule n'omukazi awunya thanks my one netiwaaka yeekyanze bamikwano kambasiibule netiwaaka yeetabuse yiyo yeekubya yaka so kyekyo bamikwano. Nange nno mba saagala basiibula mukimanyi mumanyi abeera tayagala kubasiibula bamaama buli kaseera mbeera mbaagala senga mukwano. Kyekyo bamikwano kambasiibule mubeere bulungi mweraba. Mubeere bulungi mweraba mbasiibudde mukyanjagala. WhatsApp number yange eri 0777 000 kanjiteekawo wano 0777 000 kuliko neyasenga Saala nfudde mbawadde enfu bamikwano kamalo gidiritingamu mukwano mmaze 0777 77 000 264 bannange 00264 yeyo bamikwano yayeye namba yange bamaama kambasiibule bamikwano mbere bulungi mweraba mukiraba mutya bamikwano kwewumuzeeko ozunza otusolo otusolo. Do you know I have your WhatsApp number wali onkwana na nengana nompereza otusolo nenkublockinga Laira walayi yali akwana nga kuzunzizaako otusolo otutono bambi mukwano so sorry banange muwonge ye muwanguzi we mumuzeeko banange bamikwano mbere bulungi mweraba bambi